Asoma mu kibiina na buli mwana ekimutaaza etayinza kigwa. Keresa disco nasula mukuli bayizinga tasoma bulungi ne bamutikkira Yesu ng'okola. Nayo mulimu gwabula byonna gye yagenda okukusaba era diguli eyamusala ennaku n'eruma. Kati yafuuka toereeta tenda nti mu kikuuma tasasasula bamubanja n'akazigo mwasula. Ekimunyiiza agaali agasiru mu kibiina kalina emirimu gavuga mpya mwana wa gundi yajuna.